Balamusizaako mwenna abali ku Ugandan Lifestyle. Nze Waswa Emmanuel mwebali kubeerayo ansuubira muli bulungi nnyo mwebali akaddeke mutuwa n'okubanga mutusupportinga mu mbeera yonna esoboka. Byansi Reloaded abeera kuse lunaku ku ssaawa bbiri ez'ekiro si lunaku lw'omukaaga ku ssaawa bbiri ez'ekiro n'olwokusatu. This time around, this week, Byansi of course tuwala kumutuusaako live and direct. Akutuusibwa ku bannaffe aba Lifestyle Media 0709685852 enamba esimu ya Lifestyle Media bakuba ebifaananyi ebirungi eby'emikono gyonna bakonnectingeko n'aba Rose Constructions kuzimba ku 0708885915. Abo be baliwo. Mwena mbabuzizako ne mbatumirako buli omu webale kumalako mwaka webale kusupportinga Byansi webale nyo kubanga mutugoberedde omwaka mulamba ndoze ni mweno eno yandibanga ye busimanyi na yezo kubanga ye shio esembyo kuno omwaka omwaka bili ya bili this might be the last show mwenga tagatamu zibanga leo zili ya bili mumu kaga ewe ule nakunya tunagenda kungira next weekend na ino show esembyo kale ndo mwena aba supporting the show mbade bakabi nenja kuwa tumina mkapi mkasembayo kale kale Sister Rose gami ansa ogamba chi webale kubera yo mwanyi na nzori otia kansuli epi kutuwa labulu nje mpewe kuhisu otia awori okay ate tuwaka tumanye mubiansi wa weekend yeno chichi echidio nani alino obuzimu my mic sebo ori otia sebo ori unji sebo jie baleko ori sebo obra mbugamba chi oyo bityo bitambula bitya pola mpola bwe bityo si bulungi okay tubalenga tukogerera nnyo ku simu ng'ebintu ate ebisobola kugwayo n'engambo wa tulina okufuna akadde tunyiye muko nga abasajja aye tulabe ensonga bezimiridde oli bulungi ndi bulungi okay kakati mani maiko tetujja kulwawo nnyo njagala onnyonnyole muko kiki okunnonya kulitiriiti ensonga kiki ennyo kyobali onetagisa ekyo kyolaswa kumaliriza nongamba gwai kanje ekyenyigemu ona ensonga za muto wange muto muto wange kaluli muto wange kaluli yagenda naafuna sente emabega paawo zaali nyingiko kanyingi naye nga sente ze ziggwera mu bano abakyala kaluli ozokwendemu kaluli muto mu baana bameka mu baana muli bameka tuli abaana babiri bazadde bo gye bali bazadde baafa baana babiri mweka ku nsi babiri twasigalawo babiri kakati babiri kumwemya ni gompazo ngambe oli mutoo oli mutoo wange naye ati okay kale agira mpulikisa yajja naafuna ku nsimbi awo naye ng'ensimbi ze z'abakyala zigwa yali muntu w'abakyala nnyo zamala ne ziggwawo kuba ngambe yajja naafuna kakiringe zaggwawo zaggwawo te zaagenda okuggwawo ng'afunye obulwadde obulwadde bulwadde buno obwaffe bwamwe si bwaffe nze ndika obwamukenenya awo oyogedde bulungi naye otezanga nti bulwadde bwaffe si buze ndi mulamu ongambyeko nti kaluli yalina abakyala bangi womanyeyo bameka ayinako nze gwe yali annyonnyolako gwe yantegeezaako omu ku abo gwe yannyonnyolanga nga gwantegeeza naye naŋŋambako nti omuwala yamugambye agenda kumuloga yamukunyonnyolanga bunyonnyozi nga akugamba ki ng'akubuli ebimukwatako aŋŋamba ayinayo eyo omwagalwawo kwegambo bangi bweyogeddeko bwe wali omulabanga nabo yakwanjulirayo omu yamukwanjulira omulabyeko saamulabako naye nga yaŋŋamba aŋŋambo ayinayo omuntu yajjanga buzinaga muto wange muto wange mukulu wange nyinayo kipeepi kiri eyo gwe yaŋŋambanga nyinayo ekiwala ekyo otyo naye teyakinnyanjulirako mu maaso kukirabako yoni okay akati maaso awo njanfunamu
obusimu ankubirwa amasimu nganya kubira ankubiranga mukazi ninga simumanyi obo ono obayono okay inindo zanga ye yali amanyi obo sanga gundi yayogera nko jali kyoba kalule yayogera nko je jali nayo mukuru wange eyo amuyita gundi ne gundi Michael Munnange dashi ngamala ngamba zenno munnaye muganda wati ne bwati gubayita kalule ali muntu we nete twa agenda wala nnyo lugendo zirwali luwanvu nti era kale yankwanako naye tetulina wala gye twakola ki gye twatuuka nga nange ngamba ate abatalina wala we batuuse kasita baagira mukwanako ne biggwa katugenda mu maaso tulya bintu mpulira nga tulya bintu kakati munnange nze nali sikimanyi nti kyekintu kyekyakola ki emukyala gwe yalinga ngamba naye mba ndi awo nga muganda wange azze okunkyalirako kundabako kalule kakati akalule naye mubuuzabuuzaamu kangamba naye ngaayongera okungumya kati mbuuza kalule bwajja okulabako nkuba akafaanani awo ng'olina yali mukyala we emabegako olumusisinkana mutya mutunula mutya buli omu akuba kumunna eriiso omukyala gwe nalina emabegako ngamba ono yenyininyini ono yali mulamu anti mulamu wange ono nganze gwe nali simanyi nti ye mulamu wange kati omulina kati muganda wakukyazaako ng'omukyaza gwe kenyini
Nkyaziza muganda wange mubuuza buuza mwa. Naye ayongera okungumya mbu tewali kyakola ki. Kyaliwo. Kyaliwo kyakolebwa. Tongera okugenda mu maaso n'omukyala tubeerawo awaka bantu kasatu tunyumizaamu emboozi kalula amazazzeeyo wa. Tewaliwo okwebwalabwala konna mu maaso awo. Tewaliwo okwebwalabwala. Amazazzeeyo yakola ki gyabeera. Daaki munnange kalula alwala. Omusujja. Obulwadde obwa siriimu. Akwatibwa siriimu. Bwakwatibwa siriimu engeri gye yali ow'abakyala abangi akyakadde biki. Engeri gyali nti yali mwana wa mama wange ate twasigalawo babiri mwana wa mama wange na taata. Muganda wange ddala. Ama yafa taata yafa. Nsi tugirimu babiri nze naye ab'oluganda nga toyinza mmulekerera. Olina okumufaako. Alwadde obulwadde. Tayagala kumira ddagala. Kwe kumuno nayo. Mukime wuwe. Muganda wange aleme kunfaako. Muleete ewange. Tufuuke famire y'abantu basatu nze. Naye n'omukyala. Ewaka. Kati munnange mujjeeyo mukazi gwe gye yali abeera ewuwe mmuleese. Otubaddewo basatu. Ewaka. Nze naye muto wange. N'omukyala. Tugenze maaso tubaddewo. Naye akaseera kaatuuka. N'angamba ayagalayo omubeezi. Tapowa nga bw'omumanyi. Mulwadde nesaba ayagalayo omubeezi. Ayagalayo omubeezi. Namukozesa ekyolo. Nze ne muwa amagezi. Nti yandibadde afuna mulwadde munne. Olw'okuba naye mulwadde. Olw'okuba naye mulwadde. Mpulira. Naye teyakifaako. Eky'omubeezi okubanga mulwadde munne yasigala ye agenda mu maaso abantu baŋŋamba nti bwe nvaawo atambula nadda eno nadda eri nga kindabikira okubanga akyatambula okulwaza abaana b'abandi no bafunisa embuto kati ndi mu bweraliikirivu simanyi ayinza ofunisa abaana b'abandi embuto oba okulwaza abaana b'abandi. Olaba yabikolanga mulamu. Yate waba omulamu. Banyiiga. Aba ayagala buli gwasanze naye afaanagane nga ye. Abamu balina engeri ezigamba mbu tebabujja ku nsolo. Era ndi mweraliikirivu. Njagala ku magezi. Kati otogezaako okumutuuzatuuzaako ne mwogeraganyamu. Mutuuziza naye agaanyi. Akugera ovuddewo ogenze ku mirimu gyo. Naye omukyala bw'odda nga ga naye tasiibyewo yasiibye ndowooza ali ku baana b'abandi ayiggana. Kati olwo bikulemeredde? Binnemeredde. Omwana wange ng'okaliko. Era kwe kuyita ompe ku magezi ndabe gakuweebwa munno. Kituufu. Kituufu kyogerako ekyo nkifuna bulungi nnyo. Kati yaayo. Bumbuuza akagamba atambuza ki ekyo? Owaayi. Ng'era bw'ogambye ngamba ti yabujja ku nsolo. Yabujja ku bantu. Alabika bano baayagala nabo okugabirako naye engeri gy'ataabujja ku nsolo. Kanyira nkirowoozaako. Ssebo. Beera mukakkamu tujja kulaba ekyokkola. Kale ssebo. Kubanga kati oyo omulwadde. N'ezo embeera ze n'ogwo omutima omubi gwe yafuna. Yeetaaga kukwasa mukono gwa kyuma. Kuba atayinza ofuuka ekizibu eri abantu. Eri abantu ku kyalo. Olaba alinawo omweraliikiridde ekitegeeza te byakola biyitirivu nnyo by'otakola ki. Wotuukidde okumanya nti mutuufu akola emivuyo. Alina okuba nga gyakola mingi. Biyitirivu. Kale kati Michael. Kati kiwemu tayimu. Kale ssebo. Tulabe kye tusinziirirako n'ekyo tunaayisaawo. Kale ssebo. Ensonga muziwulidde ensonga za Michael. Michael. Yalina obuzibuzibu ne muganda we kalule ensonga muzudde nnyo ate nate katwetegereze lwaki Michael mweraliikirivu nnyo eri obulamu bwa kalule omulwadde wa HIV.
Mwami Michael. Mulongo wanji. Jevali. Kale si. Nawe jevali kwasi. Kale nsonga. Hmm. Situ asemba ukugera kwa zichukira bulungi. Hmm. Zama kaga. Hmm. Zuba ngambila kwa. Hmm. Ebya muganda umwela likira mwade. Hmm. Ulimanyi. Ndimu. Eda tuzenga tukulagana mpola mpola. Hmm. Nga wetu watesa. Obijukira. Bijukira. Hmm. Mbo. Olwaleero nsazeewo nzijje wano olabe ebimu ku bintu ebibadde nga zekuŋŋaanyiza biwaŋŋamba okuteekako ebirowoozo n'essira n'embeera eri ewaka entu kakati ekisooka kya byonna ewaka mbeera wa ndomeka basatu igwe kaaba omukyala wo ne muganda wo ne muganda wange ekyo bwe kiri ekirala omuvubuka olabika alina amala mangi ebiseera emuntu obeerawo obalekanye wako omulabe wano omuntu ebuno sikawule omulabe weetegereze wuyo omulabe atudde akajja dda ali ku mmeeza awanisa amakye amagulu ekitali kibi oluusi omuntu awujjaalamu newankubadde sikyampisa mpaseera mpawo kaaga ono siye mukazi wo ayingira omukazi amugambako ti mune kalule lwaki olinnya muki mmeeza kino kyokoze meza iyo inakuteekako bigere kikigula woba wajigula ne kitegeeza ki tiyange gwe wamwe ebigere mubiteeka ku meza kuyange yenyine kuditadde ku meza iyo ko inoteeka ebigere abula banange bijeko je bigere byo ku meza nebusajja gwe mvako bena mugezo mveko nkugambye ko kugambi naye to ulira mvako okugamba okujja ebigere ku mmeeza kye kinkwasa nze nvaako kale gulabe kati obadde ontugira ki obadde ontugira ki ekyo kintuza mmeeza iyo kale laba bannange njagala we muganda we kyeyasitukiramu omulaba yasituka n'atabukira ani mukazi n'amutabukira n'amulangira ebigambo bingi nnyo ningamba yiyi lwaki amutabukira kiwonyo budde bwange wuyo naye kiyinza nakukkiriza nti oyo muganda wange wuyo yatabukira mukazi wo bubi nnyo nno nga bw'okiwulira ebigere ku mmeeza emmeeza ddala bagiteekako bigere wammwe bateeka bigere ku mmeeza jako ebigere kuno kweteeka ebintu byaffe jako ebigere ati bijeeko weba iyo nekitegeeza ate ogenda kunkolaki anti nkugambye kujja bigere ku mmeeza ate kati ontuga gabeera nti ndeka nze nvira ku mutwe kola kimu nviire ku mutwe n'oba musajja gwe wabaaki nkuviiridde naye toddamu teeka gagereko ku mmeeza kale bannayo bammwe mwakulirawa kati ne bayombayomba mwawo n'amulangira bikipiki kwe twakuwasa ebigambo byali bingi nnyo awo omukazi munnange yasooka n'abeera omukkakkamu era oluvannyuma owalabikako olaba nga muwali ku saidi y'okusaidi eri yeddiiro bw'omusanga ali awo ali munaku n'omubuuza kyabadde mukyala wange singa oli munyiivu buzibu ki obukutuuseeko mukyala bukiza obukutuuseko omukwano wamutulabe muganda wojanguza ate simanyi ne wano wagenda kunyumya ate wakya mukyala omanyi okumusanga nga tadde amagulu ku mmeeza bwati ne mugambako nantuga nankuba nzenna nansukuma eri bannange simanyi wano wannemye mukyala tewajja kukulema wagenda kunnema muganda wokyankoze kulira neetamiddwa enviiri zonna zikampudde zonna sooka olabe eddala weefaanana mukazi n'agamba nti munnange muganda ava kumpisaamu ki maaso olabawo bulungi nnyo ndabawo tiwamu wabudde n'otawezanyo ebigambo bye ebirowoozo nobisa ku muganda wo mwami nze mpulira nenye muganda wo wandeetera oba kiki simanyi simanyi wenzikakkana kuba mutuufu kyankoze gwe sikirabangana siina gye ŋŋenda sijja kulimba siina gye ŋŋenda naye ŋŋenda kuyiya pulaani muganda wannemesezza
Mchala, tente. Mwosama mwina nsonga za mwina. Mwene kati wali nyongi. Te wali nsonga, nsonga, chijo geno, umbuni. Olisanga baanse misi. Gwanyira wato bitfulu nga baku sese wa mchala. Boto kari wafayu ulifanyo wanarumbachi. Kalule. Boto kakalu wa mgamba biya kudamu na wabijukila. Ila pibyo. Kalule. Kanyira hawa. Yangu. Kalule jeba liya. Buzibu chivo ina kumchala wa mungu sikasika nisembi. Nga te ya ngambi wa mungu bie kubiwa nomu kwa mbulago. Nomu tugumbula nomu sikasika mvili buzibu chivo. Mwano ndimo senze. Ina kwa sika kumkono kusura wano. Uja kumkono. Maina chalo wa zabirani. Mwina nsonga chivo. Tewali. Kazi nga mama agarambe wa ndoza chichiru. Mwaka kwa agarambe kukwa wani. Sinzi kwa kubangu inashi wa muganga, ati wani, ni mwati. Ah, ezi nsonga sizi mwenye ganga nako. Nsonga zafe za abantu hapa. Chama chafe, sina chenali mugamirata ina chama. Tanayu kwa agarambe wa nankoi. Tewali wa nsonga zoni. Mungu uze wali, tuwali nsonga ya nadinaka. Nalika mkori kukuyo ni